Yes, tukwaniriza mpola ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya ndoba Swamptantambi Jimso Namolo Rich Boya Maksudi Junior webale kubanti otambula naffe yes webale kubanti subscribinga gwe ya subscribinga atina watanaba kubanti subscribinga nga mukasero bintu subscribinga tukene maso mpola tewera ya bradi wange gwali eyo webale osubutubulira wawo sinzidde okubanti otubuliriza nokubanti otufuna mpola atambule fena maso osobola kumulira ka super chat wansi awo at any cost netuba nti yes otusupportinga mpola kiddamu osobola kuba nti omulira ka super chat wansi awo netandika ku nti notandika kuba nti osupportinga mpola at any cost olwekyo aba olina $2 3 osobola okuba nti oboli awo you support me via that super chat wansi awo waliwo akasaze ka $1 awo so oliwaddemba okuba nti yes you support me via super chat omukutu guli gumu Uganda mukamoli bampita Ntambi Jimso you can follow me on Facebook nkosa Ntambi Jimso then ku Twitter nkosa Jimso 16 mpola bokiro ku Instagram nkosa Ntambi Jimso 5 then ku TikTok yaba Slayer nkosa Jimso 16 mwebale kuba nti mutambula naffe mwebale kuba nti mutuwesiga mwebale kuba nti mutuwagala mwebale kuba nti tukivimbiramu ffenna olunaku lwali nkuleetedde John Black ne Angela Katatumba Mr. Kasada John all the way from Nakabango Jinja wali eri ng'okutte ku kigenda ekkamuli eyo muvubuka wava kumpi ne olubiri lwa Kyabazinga oba omugenzi oba nguli Kyabazinga Henry Wako Mulochi eyo nno John Black ajazalibera jasibuka mpola is a ginger boy alinga kali akavuka akalala kato akamanyikiddwa nga ka Victor Luz yes I think ginger and eastern is well represented in the music industry as such yadenga very well represented in the music industry as such mu bintu by'omukwano ebadde ebulabulamu kubeera nti eri well represented mu bintu by'okuba nti oboli awo batokosa n'okuba nti beefumita amatooke mpola fena tukimanyi these days John Black alina omukyala mpola akola ku Radio City beyagala mpola era nga omukyala ono oboli awo yamubuusa ababbi abaali bamumazeewo ngamba former management ye baskama bavuka abo ennaku zino bamanaginga Martha Mukisa bakazini ba John Black mpola bayawukana omuwala ono gyali akola ku Radio City amanya ge sijja googera mpola and now tulaba Angela Katatumba talina musajja twasinkanyeko John Black ne Angela Katatumba nga bali so close somewhere wanono yabadde party mu gye batwiseko eya Galaxy zina basajja babadde batongoza zina tower oboli awo amakaga Galaxy ge bazimbye mapya bagenda okuba nti bateka radio zaabwe mpola twalabye John Black ne Angela Katatumba nga bali so close mpola ebibuzo byabadde bingi tujikire nti Andre yali mukama wa John Black oba boss wa John Black mpola ebiseera biri mu kusooka twabadde twebuuza oboli awo beebuuza nga baagala kumanya just details mpola but unfortunately twagenze okukizuula nti bano babadde mu system atendala nnyo mpola mu mukwano gwabadde gubasiza mukabo Angela yali yakasulibwa omusajja mukulu amanyikiddwa nga Daddy Andre oba Ojambo Andrew ng'ensonga eri yabutasalawo nti Angela yali ayagala omuvubuka naye nga ate tasalawo ng'agamba nti omuvubuka asooka agenda yekkebeza akawuka ka siriimu nga Andrew agamba nti sirina gagenda okwekebeza buwuka bwa siriimu bwe ngenda eyo ne kankwatirayo ate so omukulu ono n'agaana Angela Katatumba n'asulawo tawero n'agamba nti oba oli awo tajja kusobola nakubeera na musajja ono mafia atayagala kuba nti yekkebeza nawe yatandika okuba nti yewalikira life status ya musajja mukulu amanyikiddwa nga Ojambo era nga oba oli awo yatandika okuteebereza nti Ojambo Andrew oba Daddy Andre alina akawuka ka siriimu wano yasalawo kuba nti anoba n'agenda mpola era nga n'abawala bangi abavayo kuba nti balumiza Andrew okuba nti abakwatira mu studio radio nandi namusigaddewo wano nno Angela yatubulira ebintu ebyo nti bakitadda ne Andrea lwansonga nti Andrea yaganye okuba nti yekkebeza akawuka ka siriimu ate nga baali beegatadda mpola nga bafuna akaboozi mpola nga beekuba amatooke nga yes bakwasaganya omuntu wa wansi
mukuba nti bakitadde Andre yagenda maaso n'okuba nti oba oliawo afuna the beautiful one Kankunda Rose abasinga gwe muyita Nina Rose Nina Rosebuds mugamba mutya timu Nina Rose batumiddeko Andre yagenda maaso n'afuna akakyala katono ka brown kalungi kawanvu akakyala kano kalina eddoboozi mu kuyimba oyinza okuliyita oba lyani oyinza okayita Karihana akakyala kano si kalala bakayita Nina Rose. Nina Rose yatandika okuba nti yayagala Andre mpola mpola ne basala okuba nti yes it was last year byali byakusaaga this year mu lockdown ne batandika okuba nti getting us so close Nina n'ava gye yali n'atandika okuba nti agenda emunyonyo gye bapangiseeyo ne bakyalibe mpola mpola era nga Nina yamaliriza okuba nti adduse ni yali ali ku Mushwa events na concentrating ne Andre namutwala mu Black Market Records oba that record label mukuba nti byonna biwedde mpola mpola bagenze okumala nti beyanjula Angela Katatumba atandika okuba nti akaaba obuzigo obw'ekirogo Angela avaayo agamba nti onkoze bubi nnyo byebe I'm so emotional okuba nti oba oliawo nsuddewo nofuna omukyalo omulala naye sikisuubira kuba nti oba ondekawo nofuna omuwala omulungi omuwala si mubi omuwala mulungi twenkana oba nsingako oba musingako naye kiri nti ebyo byonna tebikola ekikulu kiri nti ondeseewo nonsuulawo simanyi gwondekedde simanyi gwengenda kubeera naye omutima gwange gutandise okuba nti gumerotinga mpola mpola bino nno bigambo bya Angela Katatumba byewandiika ku mukutu gwe ogwa Instagram wanono netandika okumanya nti omukyala abadde so emotional ku bintu nga bwe bigenda mu maaso alwabadde olunaku lwajjo akawungeezi twalabiko John Black ne Angela Katatumba nga bali close bano ababiri balabiddwako amamotoka nga bekisinga mu mpola mpola nga Angela Katatumba akwata zi chain ne bavayo ne bagenda ne bifaananyi bingi nnyo mpola mpola olw'amazaawo tetwategedde bonna beyakutte emmotoka batandise ozivuga nga zigoberagana nga zeegoba nga John Black akulembeddemu ng'omukyala avuga amuva mabega wano nno twatandise okuba tulondoola mpola mpola nga twagala kumanya bano nno ababiri kye bagenda netugenda netulondoola batubuliddeko mu jaamu ne bakwata gye bakutte netusobola kuba nti tubafuna mpola mpola naye ng'ate kiteebereza okuba nti oba oliawo Angela Katatumba yatandise okuba nti aperereza n'okuba nti yakwana John Black. Of course John Black mwana muto alina emyaka nga 22-23 is a kid, is a young boy alina ebirooto ate nga Angela Katatumba mukyala mukulukulu oba oliawo ali mu myaka nga 35-37 agenda kuwezaana omukyalo yatamanyi Luganda mukyala munyankole she's beautiful amazzi yagalina gonna ageetagisa ag'omukisa geŋŋamba holy water yes so yagambye John Black namugamba byebe avako ya jambo tamanyi byayagala njagala kumbeere nti nkufumbira etokewo njagala kubeera mama w'abanabo nkusaba onjagale tweyagale oba oliawo naffe tutuuke ku lunaku lw'abaagalana Valentine's Day nga tuli babiri tutuuke ne ku bujulizi mpola mpola bamuyita Angela Katatumba wano John Black simanyi kyeyatazeewo naye ng'ate abo batunulira mu bifaananyi ebyo mpola mpola ebiyitawo ogenda obasanga nti yes Angela yakutte omuntu we n'amutuuza mu ddagala omuntu nakkiriza okuba nti bagenda mulya bulambalamba John Black tasuuka Angela Katatumba Angela nno y'omu ku bawala abalinamu akasente mu entertainment industry ntitali desperate alinamu akasente yes alina akasente alinamu ku maanyi alina erinnya John Black yeetaaga sente yeetaaga omukyala amuteeka mu butaala okusinga ne gwayo ali nayo because omukyala gwalina kola ku radio naye yasalawo okuba nti aguinga serent mpola mpola so yeetaaga omukyala asobole okuba nti amuyingiza mu system n'amuvimbisaamu sono lwekyo bwa African boy yagudde mu mukwano nennamukadde Angela Katatumba simanyi webigenda kugwera kuba tebinkwatako ekikulu kiri nti bali mu laavu ya ddala oba it will end in tears ekyo nno nkikulekedde bampita ntambi Jimson omukutu guli gumu Uganda mu Kamoli buy for me that super chat wansi awo tugende bulungi maaso mpola mpola dole mu 234 osobola okuba nti ozinsigamu
then tukwatagana mpola bampita Ntambi Chimso. You can follow me on Facebook nkosa Ntambi Chimso, then ku Twitter nkosa Jimso 16, there TikTok nkosa Jimso 16, atebo kenda ku Instagram nkosa Ntambi Chimso 5. Webale kwanti otamuna nafe, webale kwanti otwagala, webale kubanti ochivimba steady there. Big up.